Pulezidenti Museveni asisinkanye bannasayansi okuva mu minisitule ya sayansi, Technologiya n'obuyiiya, World Health Organization n'abasawo abajjanjabisa, eddagala ly’obutonde. Ensisinkano eno ebadde maka goba Pulezidenti Entebbe gy'asinzidde n'awabuulidde emigaso gy'eddagala ly’obutonde era nti okuva mu buto yiriwa mujjanjabisa ky'agambye nti ekimu ku bimuyambye okuwangaala. Alina ebika by'emiti by'anokodde bye bakozesa mu nkole era n'awabula abasawo okukozesa eddagala lino okukwatagana n'abakugu, ligezesebwe, likakasibwe, olwo likkirizibwe katale. Museveni agamba nti eddagala bwe liba liyise mu mitendera gyonna ne likakasibwa, likodi ezo zirina okukwatibwa era okuterekebwa olwo liteekebwe ku katale k'ensi yonna. Era awabudde abasawo bano okutunula mu nsomesa y'eggwanga okulaba engeri ki abayizi gye bayinza okuganyula mu kunoonyereza okukolebwa. Minisita wa Ssaayansi, Technologiya n'obuyiiya, Dr. Monica Musenero yeebazza Pulezidenti olw'okuyamba bannasayansi n'amunnyonnyola emitendera 12 eddagala mwe liyita okutuuka ku katale. Yeeyamye okugoberera okuwabulwa kwa Pulezidenti era n'amusaba okubafunirayo ekyuma ekinaabayamba okugezesa eddagala lino. Abamu ku bakungu abaddewo mulimu Jonas Tegen, Wald Mariam, Dr. Moga Joseph Ngobi ne Dr. Andrew Bakainaga ni wagaba okuva mu kitongole ky'ebyobulamu eky'ensi yonna. Mu balala ye Brenda Nakazibwe akwanaganya ku ofiisi ya Pulezidenti ku ndwadde eziba ziguddewo, Dr. Moses Ochan ng'onava Makerere mu College of Health Science, Dr. Grace Nambatia n'abalala. Shamshad Nalujja yakusakedde guno ku Bukedde TV.